azitundibwa osobola okola order osobola okunoonya ku executive nekulaga direction ozifuna otya teboyogiriza bingo otya buli nteekateeka ngibaddemu kyobalaba ndishuwa nti buli kimu weeni era buli kimu weekiri bannayuganda tubegayiridde ate nga tubasaba fe bammwe wemutuwagira muba mwewagidde fe bayimbi bammwe simanyi bamwanjagadde tufaanane nga badavido naye fe bammwe bebaffe katonda beyabawa naye muliagala tufaanane tutya fe bayimbi katonda beyabawa buli wemutuwagira nabo ti mbabudizaako eri eggwanga era mbegayirira baganda bange mujje tuwagire fefebusi ku nga 18 ku wiikendi eyo tunyumirwe gweoliwaddemba okuba ekisanti kino ekyenamba oliwaddemba okuba kibiiki weya oliwaddemba okugira mu suuti kabebi newe kamansula tuli ku biiki olunaku lugenda kuba luyitirivu mujje mu bungi wane wandu wagazi olita kugamba nti aa eyo kati bajjudde dda wano wagazi nnyo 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 stage makunale mugenda kulaba kyemutalabangako olunaku olwo mugenda kwewuunya ono omwana feefe nti ateekateeka nzinange yankanze dda naawe jangu akangiremu daga abantu bajje tubakuba omuziki ate sippe tulina okuyimbamuko ku kivulu ekizitowa mujje tubakonkonemuko kwanza